Alright. Mm. Tubadde tuchali ku team Muhoozi. Mwajulideko. Twajulideko nena fe tuina tuina team diaspora. Tukubatata. Mhm. Adotuletera omwana. Alina amanyi, alina sente, alina mufukamiza. Tebakulia zizo. Tata afukamide. Alikutaka. Katotandi ko kuteka teka Muhoozi. Mm. Eh? Mm. Kubanga kugira gira obo mulwadana alya. Kale mugerenga bamunyigoluba. Mm. Nalia yaka jiko kamu, akalide, pananga akalide. Omuntu yali yali sania. Omuntu mumugate takasesema. Omanyo mulwadde ngali kusawe semba yo. Mm. Kati ye government yenu. Chogamba no, okuleta Muhoozi bekwata kubisuli. Norwa labu otie yali yali sania. Ne batuko kunyigoli yaka jikaka. Nokalia ne bakubira abe wa mumune eti yali de kumachia na yewe tubadde tutukolwe gulo na yasama akamize. Okimanya mawulira amalungi mm. takasesemye. Muhoozi taina credentials for president. Muhoozi wali yenga isawa yaka katika nkubulire brother. Ochiulira. Isawa yaka kati Muhoozi aina kwesetinga kati. Ochisegede. Muhoozi na agamba ku bantu abo abali mu buyinza ne bakolera abanna Uganda bintu bibetaga. Ochisegede. Tatu chali mu bujwanga wa kutusudia. Ave yasumula abana abali mu makomera. Abali mu makomera. Obatandiko kuzimba strategy ya wakanya kitawe. Muhoozi alagobu yinza asule timu ye nga wegenda ku birthday simanyi birthday simanyi ateyo si birthday katujibanyonyole nayo agomazalibwa bagambye amazaliwa age mukugateekateeka bagera teekawo birthday lani bantu baduke mu kibuga nga bweteekateekera amazaliwa g'omukulu then bagera kolawo ebivulu mugundi eyenjawulo era ne pate egenda beera mwalwa. Kakati katukuwe bintu bibiri tukunyonyole ne kyebagenda okolo kyagala obo yagala kumanya biri bebagambi. Kubatu solo chikunyonyo amne tukutereza. Soko nyonyole. Mwa bazdelani tubale tumanyi yakabaka yekka. Aha. Kakati yawula amazalibwa ne bazde. Bibiri byabya bulu bine bintu lwako. Kimu si kya Luganda kya kyaluzungu. Awo kiraba kakati katukunyonyole. Mhm. Teli muzungu akola amazalibwa. Wachibanga necho luganda cha makulu tebaswa galanga ntoli ayi na mazali bwebwe. Balanga birthday. Chokana wanu waliwa balanga birthday. Chigeza chigambo chiri chitya. Chim. Birthday is ekolebwa omuntu yazalibwa muddwaliro. Muddwaliro. Ne mama we nafuna birth receipt, nafuna birth certificate. Birth certificate byonna ngabi biteke dwabulu. Owulide. Nabatizibwa. Ne bamubatiza nage na nabera mu bazadde. Ne bamubulirira okiwulira. Sio no bebe kulu ukogeza eyazalibwa kati yo bebe kulu yakola amazalibwa. Kuba ye yazalibwa bebano ba mama mbadde ngendo okuzala akagali ne kagwamo mpira nenzalira ku. Nazalirwa ku kubo. Mwana na mubike ndagala. Ne bamubike ndagala. Nasoka na nyoka kesowera ngati banaleta baby show. Wa baby show abajja ne yekone kigere. Ekone kigere ne bamuyola yola byozo wa amazalibwa. Najja eyandi baddenga kuza amazalibwa. Omukyala abayitawo nga alina leso ne mugatu ku leso yo tuli. Kati biba abana abamazalibwa wabana kuza birthday amalajira angirira kati ya Muhoozi kati yo jalangiride yo mazalibwa amazalibwa ogena kweka nga birinde ba eba yagundi abantu be bayira amazi baba bakuza mazalibwa abantu be bategekera bia baba bakuza mazalibwa abantu be bategekere mmere nebyo kulya bebo abantu be bajja ne bagwira ile bintu kaba kabonero senga nyokote yatukuzalira twakuba amazi edi wano twali ku mazalibwa kakati ago mazalibwa birthday abantu bajimanya family ne bakwa surprise. Ebebe nebi yobi mulanga. Owulira. Olaba ka abantu nga bapopinga champagne, bapopinga champagne. Ne mufuluma koko mugwanga nola ntikati ya mazali wagali eri mukomera libasibiramu. Mandera. Mandera. Ochitegera. Nola banga bagenzeke babbi bagenzeke yo. Saalu waje mwalwanire wachali nobuwanga. Munaba muzina mulinyeka wanga ku muzimu kwabe. Ochitegede birthday na mazalibwa. Uwe balinyoleta kantu ako. Birthday ntufu wajitegede. Ochitegede. Yali ku Robin Island. Okay. Sister lunaku lwasanyo nira bacha isawo message nti fetuliba freedom fachi fighter kati amazalibwa ulira gali lukunjiri kudukira mu kati ono Muhoozi yandikoze amazali bwake yandigenze kubayi na se aina se nata nata wange yali mukambwe ne ku myaka jange nali na se ochiulira kati olaba Muhoozi agenda kati mazali bwage bana abana abatukayanya abali makomera abate
olwatandi so zimba chi obwagazi mu bantu akole byawukana ku kitawe ne wana abamukwebo dola musime tugenda aluwa Gen Muhoozi twambadde t-shirt tukoze bichi tugenda kuba kuba bonna Muhoozi sawa yakakati fechigendo kutukubya buli kimuche mugendo okola Muhoozi weteketeke fetuli bavubuka owulira weteketeke tukolere bye twetaga kati ebitukanya okitegedde senga kuyita obudde buno nakola ki nakumutula wano no wano nakubuza oyagala ki mbimugamba bro yabayita koda na posti mugenda ku page za fulira batu yitane tugena mu state yao yes. Ewa meja katabazi nembi postinga ku page nga batuyise lwansonge batu sababu vubuka tusirike batubuza bipati bi bichi twabiwakanya ejeno katabazi ye kintu kiyakola yayagala atulage sente ata fe target ya fesi ya sente akasente te mwaka jaa tetwagala fe sente sawa zino usegede era Gen Muhoozi natuza wano mighty family natubuza bana mwagala tujja mugamba Gen Muhoozi tukuyina ako buzibu kwati gwoi na amanyi naye tukolere byetwetaaga biki byoyagala nga nze byenetaaga nze nganze kufa ku munna Uganda aliyeyo ataina ya debwogerezi atasobola gula kitoli kya sabune sawa zino kya nusu bitano ngati kyali kigula nusu meka atasobola kugenda nagula kilo ya sukari ngo olijigula no jitwala no jitwalia family yeyo tugeze tata aguze kilo ya sukari na jitwalia family abana bajja mula banga bie ochegede ngo tata ali mu family amusanga ali kutemya nyama kubucha okabakala ba tebachye sobola ebintu oba bitunulire engudo ebinya bingi olabo olugudo oluli waguru olu southern bypass bulo olugudo olu teluliko matala lwachi amatala gatandikira okugundi wanacho tuka state house eno Uganda olugudo tulaba kulu bakakola ko lwacho olugudo luliko abana abayaya abakuba moto kaza abantu pevazi ebiye bintu byetweta gaba bikole oshiwulira badira amalwaliro gano batuterewe edwaliro erisobola kubajjanja banabo bo si Uganda jaba ne bagende erituswala fetu swala fenga fetu inabonyumya ntiva mu Uganda ngate genewo omukulembezo bamujanja bileri Muhoozi jabira biri muka ekyasinga okunnuma wale olumule nali mpereze ebintu okuva mu America nga biri nakugira ku meri omayi baleke ebintu byange kukubo nga songa ki mbubagenda letera omulambo golanya tewachi ali space nemvutufu uliriza abantu mazima gakano musaba tewali space ne babireka byasigala nayo Gen Muhoozi ebintu ebitulima kikino uliriza omuntu omu mafuta gagwanga nyonyi ya gwanga mutwala omuntu omu mudwaliro omu Gen Muhoozi okakasa toyina takali sobola kuzimbwa ko dwaliro sobola kujanja abibwamwe bakungu temuyina busobozo obwo tetuyina sente zisobola mutugamba abavubuka tukube bloka twezimbira amalwaliro tugenda tujja kuza amazaalibwa eddagala lijje mulago mu dwaliro senga amazaalibwa akikolanga boyagadde abantu n'abajja mu dwaliro mu makomera nebyo yogedde nebitereezebwa bidaba biri mukaga najja omwakalulu ate mbanka mumira chimbake chichamu tumulonda ne nempita nabana bange tuleta mbuyeye twagala nti afuge nti Bobi na yewe tugenda muwe gwanga lina ate nayo litereza inaliza mabega siri twala maso egwanga lyafire no mabega terina musingi bana abasajja abakulu abafira mu mirimu nola bono omusajja yabye dwalire emyaka emeka simanyi ntebire nabe dwaliro mazima ga Katonda bamutigisa butigisa mbulero bamutute tayagala omubbi tayebwa yabba sente z'abantu zagendo limengude ekalamuji simanyi nti abalwadde abaliyo femulago bafalwa agundi lwoyo omusajja Kumba dwali sente ze dwali ne basiga akasenge kale bakasiga bulangi bwa white ne bateka mu ebi SC ne batulomo sabo mulaba tebanna kuku atako ya dokulongosa omuraddewo linda kosami omuraddewo kani imagine afunya accident nolo okuba nti oyina soka kula musawa ali elimu SC bar soke bakoleko okakasa okakasa sola sente no mulaba we bali nyo muchimanyi tekiriwo namawulire TV nambe yegwanga ne muleta mbu abamu tutte bubi kale twamukutte bulungi ne tu bandi bade bagenda na bipira bamuyambaze bipira Gen Muhoozi obudde bune eri ku routine abaana joining ere sawo yonna namwe bayinzo batuka ko bete tukenda ku chikole echo nze njagala kuyimirirawo ndabenga esaka kati kubyenjogerako President yabagambe ekintu eki bali balabira kuki kubikolwa byabwe
Teri muntu golira sente ye. Teri muntu golira sente ye. Mboje wano yogere bibibye. Sente ya Museveni kuziba bantu mimwa. Wobo jiganye kukuta. Kati mighty family mulinde ebintu ebi. Kusibibwa na kufa. Abantu obudde buna bakulira timu Muhoozi mwe muri Brian ne Balam. Message yo inzo wa Brian obudde buno akulira timu Muhoozi atetera nayo ajiguza abavubuka. Kakati waliwo excitement kati omuvuka simunenya family yenga yenaku omanyi sente zolabye obukulu zibanzibu ate nokulira mu family nga temuli bamativu kiba kizibu otegera nobutaba na past na tense mu bulamu kiba na kizibu so kokademu obutaba na past wobato ina past na tense mu bulamu tosola ku movinga kuba omuntu yetaga kwajukirira aino kubajjo ne juzi okay lero nencha kati ate nchya yerero gobosana ngo mtu okulira olagawa nakugasima nyitota wana mubuza java gwabo mu kubana yabatamanyi yo ontegedo gwabo mu siwa okulira okay kakati Brian alowoza ali mu comfort zone yerowoza akoyeka era abantu abagenda omujjo ininga beba abantu abasanga ekitabo nga bakiwandiseeko ku lupapulo olusooka naloza kiweddeko n'abikako kibike naye omuntu w'obwongo akuba ebituli mu gavumenti gye bali okuguza abavubuka n'agitunuulira emyaka 3-5 gye badde mu buyinza n'atunuulira emirirwano ne bino bye tubasomesa neyeteekeramu obwongo n'agasijja kugoberera kisinde kino okitegedde tulaba 2-6 Bobi kwali ku bauti yemu ne Muhoozi akalulu kalabi otia akalulu kajja kunyuma nyaka ate kajja kunyuma nyo ate kakati jukira tutegedde tuzi omanyo kubugumizibwako tutegedde kera 2-6 mwera tugenda kujja tukwate masimu mbona yetu muwe time mbubalonde era na yatubbe nedda chikira bachitia olutalo lwe bali mu balukolera emyako be 5 simanyi mpulya guli omulembe gwe baliko gwali era gwa mulembe ogwo mbo bajja ne mundu 2-7 sawa yalere mundu ezitunonye zajje wange wanonga bajja okunkwata zaali 5 ne magazine 5 bajja kwata comedian omulambo emirembe gichuka okiwulira kati Muhoozi tebalowooza munafe tuli awe era tugenda kukuba campaign ziba ye tulekane tuoche bipira tusoma tusomesa tuyiga tuva tutya mba dictator ate chance naye tu want tukyali bato tuogera tuli bavumu tugumya bato bannaffe kubanga bino ebintu abasajja bano bakyabikola tebagenda bikoma bikola kati bakyabikola era babate beterezezza bagenda labo omulira ate bagenda kuba ati omuntu mpira bana Uganda bangu kufuga ne Museveni yeye sibako bana Uganda abakubba kaluke n'amanya ati akabbe n'ataba na Uganda singa bali mabala batamide esa wazili ya ekintu kye yakola kyokka Muhoozi wayinzo fugira nti Uganda omwenge gwa rais abantu bali mukutamira bali genda okugwa kangova nga Muhoozi yafuga iye kulimba kyovola bebintu ebibagasa bya bay okutambula internet ogazi yobwongo okusomesa abaana baabwe n'okuyiga ebyo babi bajjako awo Muhoozi agenda kufuga ajja kufuga naye ebintu bino muna Uganda wavaayo n'alwana bimuweebwe nayiga Muhoozi taina wagenda fugira gwanga ino ne walibera ne mundu zitya kuba mu ba dictator family ya Muhoozi ne Museveni bapukami It's me your boy MC Preza Ivoka Chumbali Top TV bye bye